our power, our power, our power, people power. It is the final channel B in the know. Of course, on Nakorwale Road Source and a political update. Bobby Wine, Avudeo, Nagamba, Echikazawe Mikutu, Jukira, Government Weekend Oye Nini, Yavayo Newandikira Google, Ngejisabo Kujako, Emikutu Jama Ulireja Online, Ndoza Nabaso Meralisti, Mapu TV, Bichi, Ghetto Live, Zona Chando, Eziba Iranga Zitambula Ne Bobby Wine, Okubala Gachi Echigenda Maso. So nebagamba chano zino zakola omusango kweka lakaso kwaliwo nga bagamba chano zino zakuma omuliro mbantu. So Google yazemu government yajigambye Mr. Government abantu abo batwale mu koti ekinava mu koti kyetujogobereranga Google kino kitegeeza ki kitegeeza government erino ngera we yajjayo chano zino nezoogerako neziwandikako neziwereza mu Google Eina okulopo musango mukoti ya Uganda gusalibwe oro chano zisobole okubera nga zijibwako kubanga nagamba Google wobokola YouTube chano yo waliwo agreement ezo zo signing ngango gulawo email yo so we bakusala ko busazi osobola okozesa baloya nobera ngo osobola kusuwinga Google so Google teyagala kuyingira mu kintu kya kusasula sente nyingi eri bantu bano bananyi mikutu kubanga no kuzimba chano si changu so yagambye mutuletere court ruling ngiraga nti abantu bano basingisiddwa omusango ogwo then fetu zijeko so mujja kulaba government inzo kwata abamu ngebagoddeke emisango twinzo bala bakeruzira tusobola okubala bako mu court na yenga ndowoza ekigendererwa kyabadde kya kujja ku Bobby Wine maulire ekinzo okubanga mu kiseera kino kinzo be kizibu kubanga omusango we banaguoleza bagusale wo tujja kuba twamala dokulonda so ndowoze ebyo byo biringe ebiwedde tulinze government kyegendo kola tujja kuba tukibatu sako naye nga Google yo yavuddeyo negamba tekisoboka busobosi government yo namunsi kugamba bugambi nti jako ne jako ndowoza mulaba digital market weri nzibuzibu erina terms and conditions ebintu byetaaga mukoba loya Chovula banga Google yati demu negamba bantu wano in case batu suwinze. Jukira, bibina byo na bibaira nebaloya. So ndo woza people power esobolo kozi sabaloya bayo okudifendi kama na maulide abaka valinga emikutu jayo. Na jenga atene chilala, wage na scientific campaign, yo people power elabanga okudyake emikutu jino. Tefunye platform emalanga bakompitita bayaba NRM mainstream media. So awa wagizi bayo iranga na bawa katambika linga Bobby Wine agamba woboli na omukutu gukozese to send the message ndowoza government wewe inzemu mainstream media ne online kyechi singo kukola online mulabye nti ebera bize because eri unlimited teri na program teri na chi gwonoletera amawulire omuntu abaya sibye live mu campaign gwojira no gama nti osoma amawulire oyogerere gwanga ngo tanzo olunaku omuntu amala wiki namba tosobola kuogera buli lunaku so kibeeranga Bobby Wine social media emwade upper hand ate nekirala abantu bali surprised kumanyiga Bobby Wine mu byalo because bali balowooza mu byalo teriyo Facebook teriyo chi naye munnaye ne mu byalo buli kimuji ekiri abantu bamanyi era abano ebalaba nga bagamba naffe tujanja wazi olwa katambika no kingendo kukubira nange nakalabye nentya ne ngamba ya Ale Bobby, Bobby Tagulani, Ale Yalati, Yalo Aliati, people power, our power, our power, people power. Ale Bobby, Bobby Tagulani, Ale Yalati, Yalo Aliati, people power, people power, our power, our power, people power.
eyo no yabadeyo mu Western Uganda bulijjo manyi enguru eyo bali bakabi nnyo mu kwagira Bobby ne Busoga naye ate aba Western Uganda baba baiye ebitundu byonna evivi mu kuwagira Bobby Wine kubabo balaze nti abe simanyi oba lwakuba Babi ono omanyi Bobby buli watambula mu West eyo agenda ne Babi era ndowooza Katonda abeera yakublesinga nti no funo omukyalo oyo Katonda gwe yakutegekera kubanga Bobby oba People Power ebadde ne propaganda embi gye bagitambulizaako nti esosola mawanga kati omuntu asosola mawanga waba asobola oleeta mukyala we ow'eggwanga eryamwe lye mugamba nti babasosola then kibala kiraga nti kyemwogera si kituufu kuba otunulira olaba Babby kitegeeza abaana ba Bobby bakyotala baganda banyankole olaba Lubongoya Secretary General ekifo kya Secretary General mu bibiina kiba kifo ky'amaanyi nnyo kiyinza n'okusinga Vice President kuba emirimu gyonna giba gyetambulira ku muntu oyo kati olabanga Lubongoya ava mu West n'olabanga Vice President ava mu North n'olabanga buli region erina Vice President kitegeeza Bobby Wine kadi y'okubeera nti musosoze mawanga yagikuba hands down ndowooza olunaku olwaleero nkuwadde political update nkuwadde ya side emu kubanga munaye side endala nzibu okufuna okujjako tiyagaso wakala naye akomyewo mumujukira tiyagaso oyo gwe bakubako omusajja ono yagamba we have to take Uganda back omusajja oyo yali wa UPC bamuyita ambasada otunu otunu oyo oba yasirikira wa oba tiyagaso wakala yamumalamu tiyagaso wakala azemu nakomawo so woyambala olugoye olweru osobola okuddayo ewuwo ne bagamba daddy waguze saati empya ng'olina ya pinki oba papa oba bulu ng'ogamba nedda poliisi yaleeseyo tiyagaso w'omumazi asiiwa w'enjawulo owakala sizoni eno mbadde sinamulaba naye yazze tiyagaso wakala naye yazze tiyagaso oyo wakala akabadi kalina kali wano we bamukukuba n'akubeerako bajja bakwata buli alina kale eyo ku lugoye lwe awo ne bakwata buli alina kala ne bamunywa ne bamanya mwabadde mwe bakola efujjo so si tiyagaso ono wabulijjo afuuyibwa n'afuuwa amaaso n'agenda wabula akulekako n'ekirambe poliisi ne gyaga eringa ekwata ensenene so mwegendereze tiyagaso oyo wakala ayinza n'okwonoonera olugoye alisito oli akusiiwa amaaso biki naye osigala oli simaati naye w'omugwamu nga togenderedde muganda wange oba oli ku boodi olina gy'olaga ayinza omaliriza ayonoonya essuuti yo so iyo update gye nyinza obbawa olunaku olwaleero ni Father Gaetano. Father Gaetano asabidde Bobby Wine emikisa. Father Gaetano oyo father watutumu nnyo sebo olaba father avaayo n'asaba emikisa ekyo nno kiba kitegeeza father yeewo omubi kuba sebo ne bannaddiini abo ate be basabira eggwanga nga bayine president ate be basabira opposition kwegamba ebintu bizibuzibu bya 2020 ebitutwala supidi ndowooza mu political update olwaleero katukole ekyo naye sebo ka video kano k'abantu ba People Power kandaze ekintu sebo Bobby Wine akikubidde eddala paka we bategedde yonna gy'alaga naye nga we nagambye nti ekyamaanyi ky'olina ke kaluluko n'obwovaayo mu crowds weezityo naye ng'endaga muntu yo togenda kulonda ojja kubeera ng'osaaliddwa nnyo okwagalako obutakulaga so buli alina endaga muntu ye buli alina akakongo ke kwalondera puliizi katereke okakozese mu kulonda omukulembeze gwe weetaaga nagambye yebeera contract ya myaka 5 gy'oba osibye n'omuntu kasita Katonda akuyamba n'owangula ne bakulangirira ng'omanya akaluluko kaakoze bwe baba tebakulangiridde ng'omanya there is Uganda tekoma leero so Uganda ejja kuba esigala yeeyongerayo osobola olindako emyaka emirala 5. Nyongera okwebaza abantu mwenna abasindise bu video bwammwe bu video mbulina ndowooza omunaku olw'enkya yenja tutandika obukozesa neetaaga obudawunloadinga mbuteeke ku sisitimu yange kweeditingira so tujja bukozesa olunaku olw'enkya olwaleero binkuttekuttemu mbadde just nga ndi bizemuko akatonotono so sisobodde kikola naye nga neebaza mwenna abasindise bu video nenyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso osobola okola contribution yo ndowooza abaasidira ero ndowooza be baweddeyo enkya tujja kuba tubawaayo abalala tujja kutambulako tubaweeyo abalala tulabe nga Happy Faces Give a Smile Project
egendera dala maso. December yonana kusubiza tuja kubatu wa abantu ebintu bya okulya mu Christmas. Abatu yambieko omuli Penny, Aisha, Olivia, Aziadi, Magiko Businje, Shanisha, Simon, DJ Famous, Mwajuma, Aisha Migede, babe rinya zibu yeryo. Aisha Migede, Roda, Wadega, Deo, okuve Kenya, Cynthia, mbeba zanyo banaye. Mwe bale kuwagida Happy Face Give a Smile Project. Irando oza mula vi abantu abenja ulo vetu yambieko. It is the final channel binde, no? I'm out.